Ashitachi. Aye nga bambedde omupiira ogusooka atuuza tamudde emipiira gibadde 16 nga akunganyiza point zibadde 46. Bamukubye omupiira gwe ogusooka olunaku waliwo bukyanga liigi ejibwako akawuwo. Ekyewuunyisa nti abadde amukuba kirabu y'abanaffe aba Kawempe Museums ye yasemba omukuba anu Kampala kundi zabadde yakoma okuluzinga omupiira twali mu February w'omwaka yes mu February yasemba kubanga aluzingira omupiira ogw'ekikula kyonna kyonna mu liigi yaffe ya FUFA Women's Super League of course yakomyewo n'abeera ate nga addamu okubanga mukuba nyogera ku February oli asobola okuba ate nga akomanda ku mundi kuno okubanga addamu okumusabula mupiira gubadde mulamba goolo ebaddemu yokka etebeddwa Bukenya asobola okubanga amukuba abakuba goolo esobola okubanga ebajjako ekyokutwala ekikopo nga bali unbeaten ngezaako okubanga nnoonya ekigambo ekigatta byonna byonna wamu mbere nga seetoola nnyo naye kyakakibuze mu Buganda naye nga yabakubye goolo ebajjeko ekyokutatwala liigi nga tebakubiddwamu oba yakubye goolo ebajjeko ekyokubanga tebannakubwamu yeesookere ddala yeluzi yabwe soose bukyanga liigi ejjibwako akawuwo babadde batambudde kakati mutunda omupiira gwe bakubiddwa akawempo olunaku lwa leero akitegeeza gubadde gwa 17 babadde bazanya omupiira gumu ng'okagoko ogenda okubanga gusembayo babeere nga batwala liigi nga bwe batyo bali anbite naye akawempe erabika ebiganye twali tubikonakoko olunaku lwa jjo anakulazeekoko nti eno kawempe aze nga dominating omupiira gwa Uganda no Kampala Queens agenda okubanga atwala liigi ye ekyasookera ddala mu byafaayo twamulakoko ono kawempe eringa ennaku jjo eno mu kufuuka liigi eyetongodde ng'ekyazanyibwa eri mu zi region oziwe zityo kawempe oyo tumulabye nga zaawanika liigi eyo nozemundi gibadde gikwatamu etaano plus asobola okubanga ajja dominatinga ku mundi guno wadde nga ibadde bikyaganya okugatta naye ofcourse aze mupiira gw'olwaleero abadde ku point zibadde 29 ogenza okubanga bizikira nga alisti ageze ku point ya 30 mebinozalawo ekiberedde ekirungi kyabeeraze ku mulundi nga yali ku fomu nti aliigi eya tiimu entini kiba tekikwetagisa na kulwana nnyo okubanga otwala kikopo otunya tiimu 10 eziri mu liigi ategeeza gye mpiira emekajja mugenda kubanga muzannya gye mpiira gyammwe 18 atulamu kawunti kyangu nnyo singa bobalamuko nga liigi ebadde mu tiimu nga 18 oba tiimu nga 20 nga muzannya emipiira 36 olutuukidde olunaku wairongo naina point zi 46 Kampala Queens nga ono kawempe amwesabulidde omupiira mulamba n'agenda ku point 32 kitegeeza oba emipiira gibanga esatu gyokka gy'oba oyinza okubanga oddamu okutagalamu awo abeera amaze okubanga bakusomolako liigi naye ofcourse kyamukisa mulungi ku Kampala Queens enna abakuba yasembyeo n'okubanga abasabula awali eri mu mpaka za Uganda Cup kona finals yabakubye omupiira gwali mulamba goolo zaali 5 ku goolo yali emu otulamu ku weekend emu emabega yasobola okubanga akomawo n'abeera nga bibaddamu ne liigi ate yali yasemba okubanga abakuba mu liigi kitegeeza kati kyonna kyonna ekiriwo Kampala Queens neyesa okubanga ewangudde ekikopo ejja kubanga ofcourse kitutte unbeaten nga kibadde kigezaako okubanga kirabuwa sayidi awo akalala kabaddeoko tulinamuko kirabu zingale lidavuzi ebadde ekola bubi actually twagenze okujja olunaku lwabadde lwajjo abadde ku point zabadde 19 mwemaga sijukidde bubi nga kitegeeza omupiira buli mupiira gabadde wabaku point 19 nga busibaganyawo babiri kitegeeza mupiira gubadde ozannya gwajjo obwosigalawo kabeera gyogiba gituuse okubanga giwunya naye ofcourse yaza olunaku lwabadde wajjo nga tuuka ne kirabu ya Uganda Matters ayikuba goolo zaadde 3 ku goolo zaabadde 2 byadde bigendawo ebityo nga kutunulira ekimeeza nga bwe kiba kyagezaho okubanga kitambula senganga aba azzeemu okubanga alegezaamu katini awali tujja kubanga tuddamu okufuna amawulire gasi malungi ku sayidi ye kubanga yazze ku pointi zaabadde 16 yes nga aline asibaganye ne olida awo wansi kitegeeza kiyasobola okubanga alisi yawangudde omupiira gunene yagenze ku pointi ziri 19 mu kaseera kano ono asubo Gafford Redis yabadde atuuka ne Makerere University yakoze maliri bagenda ku pointi ziri 19 kitegeeza mu kadde kano awetwogerera ne kirabu ya Lady Doves yazzeemu okubanga etangaza emikisa gyayo egy'okusigala waggulu mu liigi singa ebeera avuddeyo n'abeera nga awangula omupiira gwe ogenda okubanga gusembayo ogw'ekumi n'omunaana byebirikoko mu liigi y'abakyala byinjinjiko n'ofcourse tuyinza kubanga era tugeze kubanga tubikwasaganya naye ye Kampala Queens akyomanya nti wadde nga akubiddwa omupiira gw'olunaku olwaleero point ziri 46 akyali waggulu ku ntikko y'ekimeeza amukubye kawempe aze ku point ziri 32 kibalina we kyali ekyamaanyi awo ye Shakira Nyinagahirwa yakyali top scorer waabwe ku sayidi ya kawempe ate empozi ne mu liigi yonna alina goolo ziri 12
oliko Estenaziri of course mulabeko kono onako walero naye yatebye mukogola onebiranga ati yasodo kubanga ebali bwabadde muko offside ali Estenaziri wofula muko ngawe bazanya mukadde kano lacha twamula koko ne mpira gabadde basembye okubanga bakuba Unes Kampala Queens yebakubira gole yasoka mugwa yasodo kubalanga ajana kone kitinga akatimba mu first half naye kabadde muko offside yabiranga gole saziddwamu naye ali kusaidia Kampala Queens ulabanga ali se adageza okubanga ateka obutalekira nnyo Shakira Nyiragahirwa and of course andoza tabadde te omukisa tegubadde ku side ye onaku olwalero muliji yaffe mpaka ziye za Uganda Cup of course otwaliko ko akalu hakugwa onaku olwalero ku semi finals team enye zikyasigadde mpaka ezo eza Uganda Cup mukyali mu kirabu ya Vipers mukyali mu kirabu ya Bright Stars Bright Stars yagiye mu KCC nyeta ko kubanga bajukiza koko atel of course akirabye banafa ba Vipers yakuba Calvary goals ali nya ku goal yali emu ebali nga basinkanye ku mtendera ogwa quarter finals amkasera kano akirabye ya Vipers esolidwa ku kirabu ya Bright Stars ebagenda okubanga bazozumba ku mtendera ogwa semi finals azigina kubazanyibwa mu masekali na kuzomwezi 14 ne 15 mwezi gwetolekera ogwo ku 5 kati abala abasigadde wao beba big league kino kiregeza nti kati nga bwetuwogerera obadde tulina dda kirabu ya big league emu yamaze dda okubanga etuuka ku finals eza Uganda Cup ndowooza kibadde kiruddemuko okulabikako naddala nga tulabikoko kirabu ya banafu aba Vipers gwetwogerako mu kadde kana tuuse ku finals ndowooza guno gubadde guno omulundi gugenda kubeera gwa kusatu ebadde ekyasembyeyo Vipers yatuuka yes kibadde kirudde okulabwako ku akuba bw'otunulamuko finals zibadde zisembyeyo ebbiri zibadde zisukibwako kirabu zibbiri okuli Vipers ne kirabu ya Bulu obojjukira bulungi yeri ya 2020 yatuukako ko Vipers nasabula Bulu ogoli zazigenda okumutamu omuntu ogwazzeeko goba decidize ekitala mu finals ezo Bulu yakiikidde ku kalu wa Africa yageza n'okuba kirabu ya banaffe aba Vipers mu mupiira wamugwe bakukulumira munti Vipers ayina gwe yakotogera okubanga agenda ku kalu wa Africa nga alemwa nga agaana okukuba Bulu okuwangula empaka ezo eza Uganda Cup akumulundi guno atuzeemu okubanga tufunako timu okuva wansi mu big league okutuuka ko ku mpaka ezo eza Uganda Cup eza kamayirizo ye kirabu ya Police oba kirabu ya Adjumani Town Council mukaseera kano emu ku zo itujja okubanga twakotoyinza kubanga mukaseera kano ziza kugamba nti yono kubanga tebana kubanga basika of course nabo Police egenda okubanga esooka okukyaza maachi yaabwe burundi wejigera kubeera najjagera kubeera ajja tulegs mpira gyakuddingana si byakukuba muntu kumusirisizaawo otandikira noko semi finals ogera kubanga okyalira omuntu naye amale abeere nga ate avaayo abe nga akukyalira tugenda giyabanga first leg egenda kubanga ezanyibwa masekali genda kuzomwezi 14 na kuzomwezi genda kubeera 15 Police yali yeyo ne kirabu ya naffe aba Adjumani ngawe bageze okubanga batambuza embeera eri mu Uganda Cup ndowooza Police abadde abise bulungi nnyo okusigalako ku kirabu ya banaffe aba Adjumani naddala mu kaseera kano nga Adjumani omubalira mu ttiimu bbiri ezikyasembye wansi ku ntobo y'ekimeeza Police alwana kubanga jja okay ashitegeeza embeera bwetu ejja okubanga etambula producer yes enamba ngiraba akuba abantu babiranga batandise okusindika messages ayo mu kaseera kano lwakuba gye batandikidde okuteesa bali kwaseno bali kwaseno ne tujja kubanga netuukayo enamba eyo eri ku screen bw'obanga osindika obubaka nga bwa voice note ojja busindika mu kaseera kano nga tukyali mu ggwanga nga tukyayogera mu kintu kino ekisooka bwe tumala okuwummulamu tugenda kukomawo nga tugenda bweru wa ggwanga kakati yaawo obubaka obugenda otuukira mu kiseera kino nga bwa voice note ezisasuka seconds 10-15 awo tugenda kubanga tubuzannya nga tumaliriza bwetuna tuvudde mu kuwummulamu nowe butuuka tuba tukyasobola kubanga tubuzannya wabula zo message entayipinge ku WhatsApp era yennyini nyini enamba eyo gy'olengera tujja kubanga tusigala tuzisoma ne wona ogisindika nga tugezaho kubanga tumayiriza eri ebyongo bitadde ku mabbali emipiira mu kibinja ekyokubiri ekyafufa big league nagyo gyongedde okubanga gigenda gikeewa eri mu liigi y'abakyala wabulayo gumu gwokka kati bw'otunulako ku eno side zeno mu fufa big league embeera nga bagezaho okubanga etamba nabo balinayo emipiira giri etaano mukaaga abazannya emigi ndowooza babuzaayo etaano mu kiseera kino nga n'ogwaleero ndowooza obudde n'obeeranga ogukattako tugeze okubanga tujja kumpe ogyahansedde okubanga agizannyibwa okulingizalingizayoko mpiira wakati wa Boma ne Kataka Boma yagukyazizza agukulembedde goolo ekyali emu akubwereere Jinja North ne Nneke gukyali 0-0 twali yalengedde katimba ka munne of course waliwo omupiira gwa Luweero yakyazizza kirabu ya Kitala
echa kule medeji meza ku point 15 mwemu obuli yobumia kalengira kakatimba ka munneyo mlundi gubadde gumugumu aluwera sinkanye nyaba ene mu kitundu kile kisemba yo echa season atenga abadde ba mujano awali wono ogwambala sitali mukutu nkane soroti city ogwo soroti yagukyaziza twali yalengedde katimba ka munne nyola jigalele tuli mudakika 13 mukasera kano awe tuogeera jejili koko eri wansi mu fofa big league nayenga nayo mbira gabegezo kubanga etambula ekimeza ekimeza ngaba kinyide mukadde kano tuinako yesa watu hizo kufunulia nti bali inga basatu abachi asinzo kubanga baine mikisa mitanga avu darango tunulide kilabu nga chitala ndoza chitala emikisa jemitanga avu darango tunulide abatu baina mkasera kano bachi asigazayo okumera nga lijiye ekume kerezebwa mkade kano ndoza asibe bakanga aichiri ya bogiza kutubango tunulide mbeira abu etambula darango aina kilabu zinga luwero luwe bachi nankamunji nyoko kilabu zenene ainako soroti ainako ajumari yale mchifo echo kumi anabana kutiku kulogo ya timu 15 ayeso jafunda ko kuwone kilabu ya Karo Kalungi andoza bonabonna bobanga bwo kitaranga bakuteredao nozobero kirabamu omukisa amukadde kanali mukutukana kilabu ya Luwera alikuwawe bwavao agenda kukoma wonga tunkane kilabu ya Soroti City actually nayo era agenda kubera kuwawe mpia jigera kuberesa tumirambire jo mudiringanwa yakulembedde ekimeza nejo najo najagenda kubanga dako kuzanya agenda kujibira kwa agenda kubera kuwawe si abado mu byennyo anadango tulide mpira jasodo kubanga janga jibade competitive jasodo kubanga azanya ko kaonga alikuwa twamula ko konga akimwa gwanne katenga neki ayo mtu gageza kubanga avuganya na ye mukadde ka no kuchikopo chenyini nyine si bifobyo kabyoka abikwalifyinga mu Premier League of course ano kuchikopo chenyini nyine bwabanga yasodo kubanga labwa ko ko weekend yewedde nga akimwa gwa chetume no zera nawo ashobira wabya bayinzo kubanga kuwako ko kumanya dala wadenga mpira jino jili esatu ajage no kubanga azanye jo mdilingano jili kwa yongo je ko kuno goal wa lero of course bachi amulimu ko wadenga ya tadeyo ko goal akati guchi ali goal chali yemu ko mne kilabu ya Luwero United asenga abasono kubanga yongera muko na jayo guno abasigaza jurowoza anti miyangu ko mpira anga soti no mpira gwa juma libo bajuma tubarabe ko konga zineke zibakimako obuwanguzao edi side za bajuma libo nyinyi njya kubanga asembya gwa karoka rugeja kubaguza nyira kigaya nozo kujja kubanga asimu zivu nyoko saidia kakati ya dakao ya kilabu ya banafe abaneke neke limuchipo kia kubili kupoint 15 fujusa ya kwele darabu lunji nyonyo wama kwa miranga virayo neke alimu kutu wakane jinja nofi mbwava kukuna mpira agena kunda kacha azami mpira ebili jona jonanga aliwaka neke agena kunda kacha azami mpira ebili jonanga aliwaka mujo kuliko gwalugazi bonova kugwalugazo gena kubangoza ko mpira gwache tume wevulide mu kutya akusaidi ya neke letwa ndi bantu ya kitala yino jije kunza ali muri je abinywera of course kati wali woneke ali mu choku biliye mulala goloza ko ti yandi bade amukade kale emikisa je mitangavu naye bo tunuja kilabu za ina kai nako bano babyantalo bali babiri kuliko kilabu ya chetu mene kilabu ya kataka bano batunulira koko ando za season esembye yo ngabiri kusatu mu big league ntalo za babade bazimanyire dalabu runji nyo of course bamanyira mutayo bazirwana kuwanyisa mpaka ku mupiro gusembekira ogusembera yo dala akukomeye kubakati winzo kwebuza chetu me yabadde afa chine kitala shara agenda kwewangulira kikopo che chetu menebo azanyara chaiza kubanga amalira mu bife bigena mu Premier League naye abadde akulaga nti agweta aganya te munyivu nyo kubanga gwa kulamu yagala mu ishira ko kugenda mu ligi ya kuntiku kakati abobera nga gwe neke nga mipira jo kya sigaza mu kasera kano inako kilabu ya chetu me acho mu kisomo ndio oguli wonti agenda kubanga gichazeze we wanene bugolobi wabula acha inako no mpira gwa kataka we kugeno sembera yo dala wabajukira mu mpira gwa kataka ogwa semba nga chetu majja mu Premier League this season atwagula bagwali ko tiyagasi gwali muzivu nyo kakati banga gweneka agenda kugusembeza ayo saidia bwe tunatukwanga atebe chai tight nga tujirengera mukasera kanondoza menzo obutaba byangu then tunawo mpia tunawo kilabu kije tusigazawo kilabu bili kuliko kilabu ya Mbara City agenda kubangaza ko kila alina points 18 tuogeranga betuze gwetwaze mu mashi yona ko waliro akupointe 18 nga China okirabu nga Soroti City jale mukutu nkana yo mukasera kalo twali yale ngede katimba ka munne of course kati ujagata ko kirabu nga Ajumani atala ko kirabu nga Karo Kalungi otekeko ne Northern Gateway yes ajja kubanga ajiza nyira kwawe aina mu mpira gwe wakagumuko kagoka ogwa Soroti guli ngiri yabiri ogwa Soroti guli gwawe no gwa Karo Kalungi gwawe kakati aina wo Ajumani kubanga ni wakaja kupata tabu denyo kwa mwiji ndeni kilabu esemba yawe ya polisi
Police ina points zima 18. Nozo chilaba okuva kwa kulembedde okutuka mu kifo ekyo kuna. Waliwo gap ya point njezo kazoka. Police mukadde kano ajaina yo kirabu za ino kuzanya gaka aloka njia. Gera kubera kwawe ugunja kubera muzimu ko kuba buli na wala. Andiyo kosi kuguma ko kuja kubanga atuka ni kirabu banafi abanoza ngechiwe ina ko boma. Nino bumatayi za kumera nyangu ya ndena katini watu nchimeza angaba nchimide mkasira kanotoi za loza koti bomba hizo kumeru wangu wangu anadaga mzise kanyo kwe polisi mkane kano bomba limu chifo cha kutano hapo ilizirima kumi asatu mumu kanga asibaga nye bomba limu cha mkanga asibaga nye lugazi alimu chifo cha kutano wangu la polisi ngonje konti ya ino kuzanyama yendo mboma wano na ye acha inayo mpakazi ye za Uganda kafu mkane kano alimu kumutenila kwa semifinals asili ya ungu ya ndena katini yeso kwa ino mtu kubamu wade wezo gabati ya mbanyi india nesu wa kilabu ya ajumani bidimu okuchala no okuchaza no okuchalira bwandi badamu angujo Singapore wese badafunye chance ngagina kubanga okuchaza eka kachi ajja kubanga ainamo okutambula lugendo olwo kugenda mu ajumani okuchalira kilabu yabanafe abajumani ekyo mukisomunjo oguli wonti yageno kubanga asoko okuchaza machi ye ekavumba kakati binabe nasoko kubanga abikolerawo ahali ko kubanga yete kirateekireri kusaidize eri mu big league okubanga alwana maybe aboli yao no kutangaza kumikisa aki yembera bageze okubanga eshambula mu gwanga a Uganda lije jja kubanga kama una kurujja kubalwancha ajja kubanga damu kutoja PDF gina kucheza kilabu ya Black Power aluwahi wajja kubatunkane ondu paraka express gina kutukane wa Kiso Giants Bright Stars ajja kubatunkane kilabu ya Bulls side yeo enjovu naye cha yo wade bajukuba nyachali kutebo enjovu ya kila enjovu ya kilabu ya Vida ari ku point zima 10 ana musatu abantu bamubanje mpire 3 bamubanje mpire 2 abali yao wansi cha mukisa mu binyonti clubs zageza okubanga avuganya nazo mukadde kana tezi musinga no bulungi zisisenkanye mu ngeri yabadde yo mugirano nga yakava mu kubanga ava mu mbiza club yabanafe ava KCC agenda kubatinga ku weekend yino kuna kugenda kubalwa mukaga sports club of Vida wangina kubanga chaiza o kilabu ya Vipers gutula bienti alinga yazemo alumira ddala nyo of course alabo mtendesi yazemo kubanga agenda alistwakira ageza kubanga adamu okuzimba zimba yes ageza kubanga akola restructuring atimu ageza kubanga ajizawo abalenza abatageza kubanga adamu kubanga agenda abasonse kama mpola mpola abade batachazanya mpira of course wona abazanyi mukasira kana tugenda nga twera byala bila mukko wadenga mbali mu injury and of course tugenda tubira bila bantu ngaba Abdul Mala nengo of course webalia waona abakongo banji yao amukasira kana abantu singo kubanga twaba ko ka ndoza Abubekara walo yalinga ngo twaba ko nnyo atali mu Uganda yenga of course je bali ageza kubanga bintu bikwasaganya mpola mpola wabanga zemu kukumeza offenses inempia Alexis Sabyozoza alizibale zigenze zerabirwa andoza Avila ino kubanga awese babiri ngo gina kyaza kya byabanafe aba Vipers ku weekend and of course ngasenga bera kukubya mpira gunondoza ajja kuba yeta go mpira gujja kubira gumugumu ari ku point zili 139 ayeta go kukubwa wabako kubya guno mpira ogena bo musinge mu point atenga abaje mpira 3 andoza embiro ya ngabe gezo kubanga etambula of course ye kesi sine wana aba wangu de na ya sigara acha banja ashegeza ebya vira na byoka kati okwefananyiriza ko banafe bali abeli ekikopo okujifuna kiri mu ngalo za ba opponents be ate bya bya na ibinyo kubanga ba opponent bali babiri abachiagala shegeza oba ucheetaga oina kutunulira performance ya ba opponent ba babiri yabira ba losing omuna losing empira je bibi ja banja omba na losing esa tujabanja nesoko mukubo gwo kuwo mukaga atumulemu kati ni